kino njagala nkiddemu era mwenna bankuba kyeyo munfune bulungi. Bangi nnyo abawakanya obukulembeze bwange era abanziimuula abagamba nti tosobola tukulira. Naye gwe wenna mpakanya nti sisobola kukulira, njagala ombuulire gwe wali okozeewo ki ku situation eriwo kati oba ku bizibu abantu bye bafuna. Njagala ombuulire era njagala ombuulire gwe mu buwango obwo tokiraba nti twetaaga eddoboozi ly'abantu ababonaabonerera wano ku ground okusobola okulituusa ku be kikwatako okulaba nti abantu bayambibwa. Gwe oba woyita intellectual nga tosobodde kuvaayo kulaba nti waliwo abantu abatasobola kwogera, waliwo abantu ababonyaabonyezebwa, waliwo abantu abeetaaga eddoboozi lyabwe okuba nti lituuka ku be kikwatako nga tosobodde kukiraba. Nze ne nkiraba ne nneebeereramu ne nkikola, nja kukulembera oyagala oba toyagala. Kubanga nkulembeza buvunaanyizibwa, nkukulembeza action bikolwa. Nze sikusabanga ku ssente zo oba kaluluko, tonnonda obuvunaanyizibwa obwa omuntu akulira bankuba kyeyo bwe bugenda okukinfuula eki kyendi kati nti nze akulira bankuba kyeyo, nti kubanga naye bw'ofuna omuntu abonaabona omuddukiza wange gwe mu bwongo obwo tokiraba nti twetaaga omuntu atuusiza eddoboozi mu gavumenti. Kale gwe bwoba weyita intellectual ngerogamba nti tusobola kukulira, wavaayo n'ogamba nti gwatukulira ne tugaana, oba gwe tokimanyi nti waliwo wano abantu ababonaabona naye nge beetaaga eddoboozi kulituusa ku bagagga oba kubagulira tiketi, okulituusa ku gavumenti bategeere nti kampani z'abasuulawo, okulituusa ku embassies bategeere nti waliwo ababonaabona, gwe ekyo tokiraba? Baganda wange bwe muba mulya kubuusiza mmwe n'enkoko zammwe mmwe ne mwebaka nga temutuukirirwa bantu, njagala era musigale nga mwebase. Fa abakitegeera nti waliwo abantu ababonaabona wano abeetaaga eddoboozi, tukole ku nsonga zino, musirike mwewummoze. Panaawo nze akulira bankuba kyeyo bonna abakwata passport za Uganda, paka bwe munaazuukuka mutegeere nti baganda baffe babonaabona wano ku kyeyo lwakubulwa ddoboozi liboogerera. Tewali addressinga bintu biri ku ground okuleka nze. Mwena balikodinga audio muvuma buvumi government na kunonya bifo mu parliament. Olwaleero nze akulembera bankuba kyeyo. Paka ole munaazuukwe kamu abeeyita ba intellectual. Nze bw'oba okwata passport ya Uganda nga toyina mwana gwe wali oyambye, toyina kye wali okozeewo, toyina gwe wali osabidde buyambi. Muganda wange nkyakukulembera nnyo paka lwe ndikoowa. Gwe bw'oba ng'oli ku kyeyo, onyumya olina mulimu mulungi, onyumya olina mulimu gwa bbeeyi tebitukwatako. Kye twagala, can you deliver ebizibu by'omuntu abonaabona ku oyo gwe kikwatako? Ekyo yenna asobola okukikola wano twajja kweyiya, tetwagala kumanya oba osulawo oba oli mu nsi ki. Azirongaazi osobola okuyamba omuntu abonaabona wano n'ayambibwa nga bwe nkikola? Ekyo kye kimpisa omuntu akulira bankuba kyeyo. So muve mu kuwogera eby'ekisiru byammwe byonna nga tosobola kuvaayo gamba nti obuvunaanyizibwa kambutwale. Njagala omuntu aveeyo agambe nti obuvunaanyizibwa bw'abantu ababonaabona n'eddoboozi lyabwe nja kusobola okulituusa ku gavumenti at zero cost, tubukutike era nja kusisanyukira nnyo. Naye we waba tewaliiwo nga buli muntu yenna afuna obuzibu mu nsi zonna addukira ku nze, obuvunaanyizibwa kye butegeeza ngenda kukyeyita. Sisobola kuyita bantu, sisobola kuwonya bantu ne mugaana kumpita musawo. Omuntu yenna awonya omuntu abeera musawo. Bwe muba ebizibu byammwe mubimpaani boogerere, lwaki temumpita mwogezi w'abankuba kyeyo? Nze pulezidenti wammwe paka lwe munaazuukuka mutegeere nti twetaaga omuntu agenda okwogerera abantu ababonaabona, ngamba mmwe abeeyita ba intellectual. Nze Calvin Kayanja gwe mugaya, nze gwe munyoomoola, gw'ogamba nti sobola kukulembera, bwe mba nsobodde okukikola ne ntaasa abaana abandi badde bafiira wana basukka mu kikumi ne baddayo eka, ne nsobola okutuusa eddoboozi lyabwe ku bantu abalina ssente ne babayamba, nga gwe intellectual oli awo olya kubuusi, ng'olya nkokozo, ng'oli awo weebaka mulombeto, oli eyo oli ku njagayo, oli eyo oli mu kuvuma gavumenti nga tokikoze, nja kukulembera oyagala oba toyagala. Baganda baffe beetaaga eddoboozi, muli eyo musirise. Abaana bafa, muli eyo musirise. Abaana babonaabona, muli eyo musirise. Nze bwe mba navaayo ne mbayamba ne nkola omulimu ogwo gulina okukolebwa akulira bankuba kyeyo, nja kugukola ate era omulimu kye guli nja kukyeyita. Panaawo nze akulira bankuba kyeyo, ennamba yange yeeyo olw'obuvunaanyizibwa bwe mwampa.
Gwe buli lw'onsindikira omuntu abonaabona, tolowooza nti omusindikira gavumenti. Tolowooza nti omusindikira muntu ali Uganda, omusindikira akuba kyeyo. Omusindikira nze nkuba kyeyo era akulira bankuba kyeyo. Tulina Baganda baffe ababonaabona, temuvangayo kufuuka ddoboozi okuleka okuvuma gavumenti. Twetaaga eddoboozi ly'abantu bano abatasobola kwogera, okulituusa ku embassies ne gavumenti ne bekikwatako, kubanga tuli ku ground. Ekyo temusobola kukiraba. Nawewe atosobola kutukulira, tosobola kutukulira. Can you imagine waliwo abantu ababonaabona abatasobola na kuvuma nga ggwe? Towangayo na namba yo gamba nti nza atuukirirwa. Omuntu ye nabo aba abonaabona. Naye oli bw'avaayo n'aga nza akulira bankuba kyeyo. Lwaki tebakkulira nga weetuddeko? Muveeyo bwe muba muyina degrees, muyina emirimu emirungi, mu delivering services. Nze wamma bw'oba oyina obuzibu ŋŋenda kuyamba. Naye bwe mba mponya njagala kuyitibwa musawo. Kubanga kye kituufu ekirina okuyitibwa, njagala connections mu gavumenti ng'era bwe nkikola, embassies na buli omu yenna okusobola okuyamba abaana. Nawe bw'oba osobola okuvaayo jangu okikole. Tusobole okuyamba ku Baganda baffe. Abantu babonaabona wano. Tovangayo oli ntereki ky'oli eyo kutalumonde ne weebaka. Ne namba yo teri ayinza kugikubako. Fa abaana batufudde bize, batukubira amasimu, batubeerako tubatuusiza eddoboozi lyabwe. Sigenda kuwonya bantu nga siyitibwa musawo. Ndi president wa kuba kyeyo, kubanga buli nkuba kyeyo yenna buli lwafuna obuzibu atuukirira nze. Bw'oba toyagala era bw'oba tokkiriza nti ndi president wo, tontuukirire bizibu byesigalize. Leka tubeere bakkakkamu. Paka mu abeeyita ba intellectual bwe mulifuna obwongo nti twetaaga omuntu agenda okutuusa eddoboozi ku be kikwatako ng'ali ku ground, ng'akolera zero cost, nga takolera ssente yonna. Ngera bwe nkikola. Nyambi abaana bamekanze gwe mugaya. Nzate simesibaako. Ne wabula simanyi nange gwe nyinza tikka buvunaanyizibwa buno bw'abaana babonaabona. Oli aveeyo tumubumutika buwulire. Ne nga tonnavaayo ng'oli eyo vumavumi nti Kavuvi ntajja kutukulembera, si yatukulembera, mbuulira abaana b'oyambye. Mbakusomere, benaakayamba. Kati bw'oba tolina gwe wali oyambye nga ggwe olulya ku buusizo n'enkoko zo weebaka muddeekayo ne weebaka, weebake. Nze nja kukulembera era nja kusigala nga nze akulira bankuba kyeyo olw'obuvunaanyizibwa obw'okudduukirira abantu ababonaabona wano. Gwe obwongo bwo bwe tebunnakiraba nti twetaaga eddoboozi okutuuka ku embassies na buli wamu wonna oku addressing ensonga eziri ku ground. Fefe nyini abali ku ground, fefe nyini bankuba kyeyo twogerere bannaffe, fefe nyini twefunira akakiiko akasobola okuloopa kampani zino, fefe nyini tubeere n'akakiiko akasobola okwogera nti omwana ali wano tumusondere ya ticket. Bw'oba tonnafuna bwongo bukikola nga nze nakikola dda n'ekikolera abantu ne kisavinga abantu, muganda wange nkyakukulira. Nze nkyabakulira nnyo, nkyabakulira nnyo. Mwe mwe nabe fula ba intellectual nga tolina kye wali okoze. You nothing. Fe tetwagala kumanya mulimu gwo. Twagala kumanya osobola ku deliveringa services z'abantu ababonaabona to the government. Omuntu asobola okutuukirira nga alina ekizibu n'afuna ya ticket. Kati bw'oba oli mu position yeyo, oba osobola okulira bankuba kyeyo yekyo kye nkola era kye ndi. Gwe vaayo okole nga bwe nkola. Vaayo gamendi nza akulira bankuba kyeyo. Oteekewo ennamba yo. Tukutika obuvunaanyizibwa obuwulire. Buli mwana afuna ebuzibu akutuukirire. Buli ayagala okwogera n'embassies akutuukirire. Buli ayagala oyogere ne gavumenti akutuukirire. Yezo ze services zetuwagala ne muli eyo mubeera ku Facebook bwammwe kumanyira abantu kuvuma gavumenti. Tunaalipootinga wa. Gavumenti ekyali mu buyinza erina okukola emirimu gyayo. Fe abali ku ground tulina okugiripootingira ebigenda wano kubanga yateekawo embassies, yateekawo abantu abayamba, waliwo Interpol. So kati nkolagane ne bani. Kati nza akulira ba nkuba kyeyo bonna. Because I have good access to the embassies, nina access enungi, ne environment enungi, ne government ya Uganda. Nina environment enungi na abagaga, ba Brian White ya bayambye ku bantu. So, example njikozeko, era ni nchikola, katiza abakulira. Paka mwabeita ba intellectual, abeita ba ile minimu emirungi, ba living obulamu obulungi, bwe mulizu kuko obwongo, nti tubeetaaga. Ya, nze kifo ky'okukulira bankuba kyeyo sikyesibaako era sikyagala. Buvunaanyizibwa bwammwe bwe bukimpa. Gwe weeteekewo buvunaanyizibwa tubukusimbule naffe tuwummulemu. Gwoza twagala tuyita abakulira bankuba kyeyo. Gwe vaayo nti mweyita ba intellectual era mulaba nti nze sigwanidde. Vaayo ntwaleko buvunaanyizibwa abantu basobole okuyambibwa.
Muli yeyo muku talumonde ne mweba kambu kavu vintasobola kutukulembira. Nja kukulembira paka rona azuku ka. God bless you. Za kulira bankuba cheyo mwina. Era mbagalize nkula akulana. Muka mabakume. Ze president wa bankuba cheyo Calvin Richka. Ya njabo na uruobu vunanyi zibwa. Uruwa services and delivery ingeri abantu.